ono Omukugu mu kujjanjaba emitima okuva ku ddwaliro ekkulu Mulago annyonnyola ku bulwadde obw'omutima ogwesiba Alaze kwe Kiva na biki by'oteekeddwa okwewala. Olwala Munakatemba Paul katulwamu okufa obulwadde bw'omutima twogedde n'Omukugu aperiyen babaze okulambika ku ndwadde z'emitima eziyongedde mu bantu. Dr. Mbabazinga akulira mu ddwaliro ly'emitima Muli akanokoddeyo obulwadde okuli pressure yagamba nti yabulabe nnyo. Ekisingayo okuleeta obuzibu pressure, especially no pressure tetujjanjaba pressure bulungi oba okumisinganyo eddagala pressure nebeera waggulu obudde bulungi for a long time. Kyekikyasinze kuleeta heart failure. Jjukira pressure yo tebeera na symptoms, so tutera okizuula ng'omuntu alwadde nnyo kiyitiridde. Alabudde abanywi omwenge tebassa emitima gyabwe bulabe. Bw'onywa omwenge mungi nekiyitirira, ekisooka gusobola okuleeta omutima kukuba nga gukakukakuka with time ne gukonenera omutima. Ekirala sometimes guleetera omutima kuba mugazi then ne gufuuka munafu. Omutima bwe gufuuka munafu ate mugazi ku lw'omwenge then kireetera omutima gufeiringa kyemuyita buno bwe mukubone Dr. Mbabazi wanokoddeyo kolabira nti omutima gwandiba nga mulwadde naddala obulumi mu kifuba. Bw'owulira olina ejjinja likutuddeko ku kifuba, ekifuba kizitowa, abamu olaba atuyana nnyo, abalala natandika kusesema, olaba takyasobola kussa. Kati ezo sayins zirina okutwala mu ddwaliro n'olowooza nyinza okuba nfunye heart attack naye sayini ezisingayo bulumi mu kifuba. Ate abantu abalina bw'oba ng'omanyi nti oli musajja olina emyaka eyise kwana olina obulwadde bwa pressure, olina obulwadde bwa sukaali n'ofuna ejjinja mu kifuba ng'ekifuba kizitoowa, olina okuddukirawo mu ddwaliro kubanga eyinza okuba heart attack. Aliko by'annyonnyoddde okuma omutima gwo nga mulamu. Dwiro ayamba nnyo ate bw'osoma waliwo amateeka agalagira dwiro ki gy'olina kukola. Kati olaba oba ng'oli muntu mukulu ng'okola dwiro nnyo bakulagira kukola eddakiika 75 mu wiiki. Then bw'oba ng'okola moderate exercise oba olina okukola eddakiika 15 mu wiiki. Ekitegeeza 30 minutes ennaku 5 mu wiiki. Ekisooka kikuyamba obutaba munene nnyo, kiyamba omubiri gwo okukozesa sukaali. Shamshan Naluja yakusakidde guli nkulaba ku Bukedde TV.